okubonabonabona wakiri bifani bivaawo kubanga ndaba mbonabona nnyo ninteekako enjala ninteekako simiti eyo ngeeyo ndaba nga mbonabona omuntu ng'oyo nimubonyabonya naye talina kasente kaalya wakiri bivaawo enkambi ene yateekebwa ku ssomero lya Kasese Primary erimu ababundabunda abasuba mu lusanvu ng'abasinga bava mu bitundu bya Kirembe ne Mubuku. Ababundabunda bano bagamba nti ebyendyani ebyensula bye bisinga okubakaluubirira so nga ate era beeraliikiridde n'endwadde ezibolekedde. You find at times we eat late at around 4 PM, that is lunch. Emitwe baluma abakubanga babate tibalina experience yakusula bweru wali emibu mosquitoes olaba omuntu omumwe nagwanagwana ali bubi ati mulaku nga satu ojja kusinga nabo nga bali wansi. Now at night you find children can fall sick. We don't have any panadol within. Kinajjukirwa nti ku lwokubiri lwa ssabbiiti eno abamu ku bantu bano beesitula ne baagala okuwamba ekitundu ku ttaka ly'ekkuumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth National Park beesenzeeko wabula poliisi n'ebabunye emiwabo. Olw'embeera eyo bw'etyo muzeeyi Elisa Baluku Lubinda omu ku abo abataasibwa amazzi nga gabasazeeko mu kitundu ky'abakongo n'atwalibwa mu nkambi eno agamba nti olw'embeera gye yalabayo yawalirizibwa okuddayo eka. Omanyi bw'oba ng'oyebaka mu felisi gu ate wali ndogenda n'oyebaka wali wali ng'obaolabawo tibifaanana ssebo. Baluku agamba nti ku myaka gye gyaliko kizibu okumulesawo akayumba ke kano agende mu nkambi asule kakeeka. Ababi kujja ne baburekinga akanyumba ako ne bajjamu ebintu byange ati nifuirwa sigenda kusaba byonna ne mubimpa aha munja kumba nga ebulangiti oba akafalisi gabubaki naye ebingi nga bigenze sina gabikomyawo. Nje kusenguka wano nyina abaana bange baliwa kumbi ne sukulu awo besikampu awo kakati nange nga bwendi wano ndiyo mukuwochinga amazzi gadde eri oba gajeni nobunalaba nti gali siriasi nakanyumba ngako kagudde wansi akako akali kumbi nange awo nja kutegeera nga ningenda mangu. Omujjuzi oguli mu nkambi eno nga n'abamu baswira bweru olw'ebikozesebwa okuba ebyekkekwa kireeseewo obweraliikirivu nti wandibalukawo n'endwadde endala ez'enjawulo. Because we have here many mothers who have children, number of children. Those children are defecating, they are urinating. Kolera ejja kuyingira mu okuva Amataba gy'abazinda kati kizibu abantu bano okufuna amazzi amayonjo wabula nga waliwo abadduukiriza beewaddeyo okufumbira abantu bano amazzi ag'okunywa mu kaweefube w'okulwanyisa endwadde. Situation in Kasese is not good because all sources are contaminated with bad water. Abatwala enkambi eno n'ekitongole Red Cross Society bagamba nti bakola ekisoboka kyonna okutereeza embeera eno wadde ng'obuyambi bukyali butono. Abazirakisaba kyagenda maaso n'okudduukirira ababundabunda bano kati abawezezza wiiki bbiri bukyanga balumbibwa Amataba. Dini Rubo wa Sava, NTV, Kasese.